nekiraga amaanyi ga Mama Jole nti Mama Jole mu bulamu yali wakabi ne mukufa wakabi kubanga be yafaayina baalwanisa naye baagezaako n'okulwananagana naye mukufa naye Mukama n'atuwa ekiseera n'atusaasira ne tumuwummuza mu kitiibwa. Njagala okwebaza President ne bannange be tukola nabo kubanga Mama Jole yafanga ate bali wakati mu buvunaanyizibwa emitala naye okwadjustinga programu zonna ze twalina ne bajja okwetaba mu kuwerekera mukadde waffe, nakyo tukyebaliza Mukama Katonda. Njagala kwebaza abantu baffe ab'Ebungereza mwenna abeetaba mu mikolo Ebungereza President ya addressing labor convention zebina by'ebyobufuzi e Bulaaya ziba z'amaanyi nnyo lwe lukuŋŋaana bannabyabufuzi mu bibiina ebyo mubasalirawo kati abamanyi labor party mumanyi kyemba ntegeeza. So yafuna omukisa n'ajja addressing e Liverpool kyovolabeera bannayuganda bawangalira mu kibuga kya Liverpool nabo baateekateeka kumusinkana. Emikono emirala bannayuganda mujja kutusonyiwa gyasazwamu olw'okuba nga tetwalina okujokola obuvunaanyizibwa okwerekera mukadde waffe Mama Jole Mugisha. Awatali ekyo njagala kwebaza bannayuganda bonna bonna abatambudde naffe mu bulungi ne mu bubi olunaku olwaleero Kayongo ndabaganyeko ne President. He's steadily improving. Mulabe n'omuggo ogwo sitegedde oba gye giyo emigga egiva eri eggana mba Sante Henry. Ogulabye omuggo ogwo oba gwe gwaba Sante Henry. Naye njagala kwebaza Katonda nti amusobozesezza okusuuka era tulaba nti emirimu gye mu office agitambuza n'obuvunaanyizibwa kubanga tewali budde bwakwekubagiza nabwe waawo obuvune bukutuusibwa omuntu bwamutuusibwako era yandibadde ng'akyali mu kuwummula kubanga n'okugulu akukozesezza mu bwangu naye what do you do buno butume obutume bwe tuliko bwanganga ensonga nyingi ntera okukiba kubulira Kayongo nti tezi manyibwa mu lwatu ebimu tubyesigaliza n'oyinza okuba nga nze bwe nvamu eno pulogulaamu ate siddamu kulabika wantu walala wonna kubanga n'obulamu kikulu nti bwe mba nga mponye essaawa zina ebbiri ate kiyinza okubeerera ekizibu omuntu okutegeera ekirala kyonna kye mbandiko oba kyeŋŋenda okulabikiramu olw'okuuma obulamu kubanga era tutambulira mu kusoomoozebwa obuli very highly risky. Amasimu gaffe bagataapinga ffe batutaapinga batulondoola so it is a high risk game naye era ffe tuli ba high risk players kyovola abantu we tuli tuweereza nti neno programu wakati mu kutiisibwatiisibwa era tulemezaamu tujja kugiweereza mpaka kumunayuganda akola ki asembayo. So njagala kubuuza mwenna nti wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. I am here for questioning. Okay. Bajiita Pale FM 10 mu musava kamuza mwenda ekkula eri omutwa bulijjo omanyi wayisa buli lwajja nze ntera okwegendereza wabeerawo akabonero kendaba nti kati waliwo ekiriwo anti nkyateekateeka kubanga buli lwenda bakabonera akatali ka bulijjo manya waliwo ekitali kya bulijjo nzijjukira lwe wajja nga oliko chepe nongambi chepe evudde Bungereza nojja nga oliko ekirala nongambi ekyo nze nga mpandiika kakati leero alina ekiwandiiko kyazze nakyo era oluze nakigera nasirika kayambye nti nina abankubidde bababungereza infact bankubidde bampereza message omwami wa nsolo
ndoza ate mwami wansolo yali ali yali mungereza nanga kayongo uyu mugambe nti tumutumide nseko zezo zezili musa yanka uri dakaseko ngo kaleta ninga aba bali ni butemi goli no Aizwa. So mwetuli kasuke kuulirize tumanya nenga tuinawo eri ati kino bakita interceptor biri ebitangawazi byoli byenagamba byateeka buli wamu byalese kinateeka ati twakikubakiko kunuleyo mu deski yani tamongo mechava kale tugenda kubitunda tuba nabyo ebiwandiko atenze naye bayo kubaletera bitandika byakusaga ne mara ne batukako waiswa nga tukyali mu bitundu bye mutoma baite mitoma mitoma kikike mutakola wakati mu kuteekateeka okuwerekera vice president ekyabaviirako okulemesebwa okuteekateeka emikolo nga bwe gyali nedda kutya kutya kyamazima nti bw'okwata Bobi Wine Kyagulanyi Robert Center nga tewamulanze n'omutuuza mu kisaawe ekakyeka mu ddakiika asatu wabaza amazeewo waba wajjudde embalala bw'oteeka Kyagulanyi Robert Center ku Mackinson Street mu kibuga embalala mu ddakiika bbiri emirimu gyonna giba gisannyaladde mudachika meka dachika biri biri kumanga lesubi lyabantu eri gye bamutumira musinguzi kakati security ya sula ngekoze efunye intelligence nga yeraba nti ate Kyagulanyi agoba agenda kufuna mu mukuzika bantu celebration kumanga yali afude yali vice chairperson wa National Consultative Council yes ekibiina kya NUP kyekimu obuvunaanyizibwa obwo okukiikirira bannayuganda naye bwe yagenda nga bamaze okumusindika olw'obukugu bwe olw'obuvunaanyizibwa bwe olw'obuzito bwe njogera ku 2026 basi labanga asaanidde okubeera vice chairperson wa National Consultative Council yasavinga mu NRA emyaka egisukka 15 abadde mukyala mugagga abadde distinguished citizen abadde accomplished lady abadde retired person nga aweereza women emancipation and empowerment n'abaana abadde muzadde wa responsible citizens in western Uganda era abadde azitowa ekimala naye ekyokuba nti waliwo narrative etambuzibwa nti NUP kibiina kya Baganda NUP kibiina kyaki kya Baganda kya Baganda era NUP kibiina kisosola amawanga amalala gonna kibiina kyaki kya Baganda kya Baganda kakati buli ekibiina kya Baganda bwe kitawuluza olutane kigenda eri ate olugambo olwo nti NUP kibiina kya Buganda oba kya Baganda luli wano wennyini awali ba opponent abasasule abagala okulaga bali abeeri ewala nti kino kyemuwagira si kyammwe kyawano kakati buli bwatawuluza president omwagala w'abaanyi Kyagulanyi Robert Center n'atawuluza olutana agenda mu Western Uganda minzaani eyo batya nnyo kubanga ebalabisa azitowa nnyo okukira kutebaagala okuguza abantu nti taliiyo oba ategerekese nti buli bwalabika nti alabisa embalala gw'abadde tamanyi biri mbalala ate okyawanya ababadde bakulimba nti eri taliiyo kubanga amaanyi okolaki amaanyi ogalaba kakati buli bwalabikira awantu wonna akazannyo kanakyemalira ne banne kwe kumuziyiza okulabikira awantu wonna nga balabali mu kisaawe yebababe nga batambuza amawulire ag'obunafu eyo takitiki ino naye mbwanakyemalira nti emuziyize mu bantu ewa abantu abalala enkizo
Iye ba muweka mauli da machamu nti mu bantu tachaliyo. Mm. Obo ntegede. Hey, nkufunye bulungi we. Era bakole binje bikakasa abantu nti aa tachali. Mm-hmm. Kakati eyo ye game plan yawe. Era ba proponents abawansa enzanya yenchuka chuka. Mm. Bobo nabonno bawulira nga balina politics of identity. Mm. The politics of identity, not the politics of merit. Mm. Kati ate Bobi Wine is with meritocracy, not identity. Mm. Kati kakati bali ninda katuno wetugamba nti politics of identity winza kumpa chakula bila kochi. Kayungu si wakobe kayungu si wachi si wakobe why swa we musoga politics of identity yoyo waba abaina because for us we are about meritocracy. Yes, it's meritocracy. Kakati iye bamuteka ko yo politics nti wa Buganda. Era nti okawa kolachi wa inama katerije abawangulira bagala abawangulire munzikiza basigaze tala ngabobo kabe balaba nti enseri muziki zabo bala bantu wa amanyi. Mm. Nenga chikoma ku maso gabwe. What do you do? Ne wajjo kuzika mugani bario okuzika ne mu deploying amaje. My friend chiri chaite chira bibwanga ko era kigenda kubera mu record kubimu Museveni biyakola ya deploying amaje ne police mu kibuga chawe kyembalala okulemesa chagula nyo kuzika deputy president we kubina ulira nti baba gamba musoke muduke mudabe IGP. Naegwe just imagine ngofiri duwa mkadeo ni magama antigenda IGP ya kubulire. Ngerije mna mzika. Naenga bobe wa state bali yo, bewa official bali yo, bewa gani bali yo, bewa ulichimu. Ina tuchibawa. Mm. And temuso ya kufuga wanda bantunga mba fula less human. Chendelo gamba less human. Ebebio nawo bimaruko okwa okudefininga NUP baina ji defininga to a particular enclave. Mm. That is their satisfaction. Mm. They believe first of all last kanivaloza and it is a party that would not exist beyond 2021. We are in the corner. Mm. Okay. Mm. Kwa facilitation yawe baloza anti ono tsunami enchagenda ngatuunzika ensonge iyo bama lukulemesa president Chagulanyi okugenda uyali aina okulaga kubana lingo belele bintu ebe walinyo kumwanjo. Mm. Nga gwe ayogerere ekintu. Mm. Muli waluuza ki era wali ofumitiriza kuki tontwala eyo kubanga sagala ate bagamenti omugezi bwatu naye abayo ekisoka te omugezi yetaluuza aloza naye atayinza okulowooza ebyobutwe ennyo omugezi tandibadde birungi ku baana balala kubirowoozaako omugezi tafumitiriza anti okufumitiriza kwange kuyinza okubanga tekujja kuŋŋanya kukubuulira bannayuganda kiki kye nafumitiriza ebiseera ebyo naye kiruma nnyo nnyo Kayongo omuntu okunafuya omuntu. Hmm? Kiruma nnyo nnyo Kayongo omuntu okunafuya omuntu fe struggles etulimu wano. Hmm. Chovola batuli very battle-headed. It is because we have risen from inferiority. Mm. Eh? Mm. Eh, chimuli echimeredde muchi mu nkokoto. Nkokoto. Eh, kati nze mu luzungu nkugamba nti we have risen from inferiority. Okuba nti abantu abasinga gwe mukulaba kwa balala baba balaba nti for you are not supposed to tosani de toli you're not worth a human being like others. So for us that has been a burden to many and that is what we have been fighting all our way. Mm. Tuwade tulwanisa babalowooza nti bebasanidde we fight the status quo. Mm. So tetukerangako teri your position wetuli nga tuliwo by coincidence or by a mistake. It has been hard work. Okay. Nzo kubera wano nti nze na deputy spokesperson. Mm. I'm not a deputy spokesperson by mistake. I am a deputy spokesperson by conviction, by merit, by hard work. Mm. It is not by coincidence. Bobi Wine
Chagulani Robert Sentamu showed up where there was a vacuum, where there was space. This guy left parliament and showed up. Very many of those cowards can't show up. I'm telling you, I bet my hand they can never show up. They cannot stand up to the task. None of those people can lie to Ugandans. They can stand up and forfeit anything of their own personal belongings because they want to be in the struggle. None of those guys can open their homes to the struggle. None of them. They got to put respect on the name of those who showed up where there was a vacuum. Nzenga nzeno bungenda mu mubyobufuzi kayongo nze ntero kugamba abantu nze silwana ngabwe nwana ngabalumbye Bobby silwa babanumba silwana ngabwe nandirwanye ngabalumbye Bobby because Bobby is not a politician era naulide nempuga ngagamba nti twali tumumanyi nsi chi simunabyabufuzi mwami mpuga tomwajoininga munabyabufuzi. Ere nsonga lwaki mwakola ensobi nti mwe mwali muze kuzanya bya bufuzi ono walya dala. There is a distinction between a game and reality. This is reality, bino bya dala, and we have been unequivocal. Twali tubagamba nti bino si bya kusaga, si bya bufuzi. This is not about positions, Mr. Mpuga. This was never about politics. Era mwolokuwanga mubadde muli bakugu mu byobufuzi, kwa mu byobufuzi era mulimu n'okutundagana. Mulimu endagaano z'okuwangana. Tuvula bagwe kyayanguira omuntu ye n'okugula kubanga gwe wali ku byabufuzi. Naye teriiyo byabufuzi, mwami Mpuuga, by'oyinza kuyigiriza muntu. Mwamuyigiriza nti muli bamu okutemula abantu. Mpuuga, njagala oleeteyo olunaku lwe batuuza Bobi Wine n'omugamba nti bali temula driver wo. Wali nawo nga batemula driver we. Oba wamweyungako nga bamaze kutemula driver we. Muleke kusaga nga munoonya ebitole by'emmere, nga muli ku accountability y'ebitole by'emmere. Muleke kusaga. Aho tugenda kuyingirawo. Bajita pale FM 10 mu msavu ka mza mwenda ekura eri omuntu wa bulijjo. Waiswa njagala tu ensonga zino tuve emu ku emu nga tumulungula mpola mpola. Hakeko wendi. Wendi nyo. Au tugenda kuyingira wawo ninawe ibibuzo byawo bingi. Mbade ninawe wencha ya garuso ko mulungure. Kubanga waliwo ensonga ezimu nga zisubirwa kogerwa ku programu eno. Sabiti eno yennyini twalabye okulangirirwa kwa Isaac Ssemakadde. Eso nga wangula obwa president Law Development Center. Abamu Ssemakadde babadde bamutwalira mu kiti ekyabayaye olw'ensonga aina amaviiri n'embeera endala bwe bamulabiramu. Kati njagala NUP bakiyita nakyo kibiina kyabayaye, waliwo abakitwalira mu perspective. Kati njagala briefly weyogereko ku kulondebwa kwa Ssemakadde tulyoke tugende ku kirala. Njagala kumuyozayoza Isaac Ssemakadde mumanyi mugoberedde. Se muntu mupya ali very intelligent yomu kuba lawyer abafuluma mu generation yabwe na taking on very difficult tasks kubanga buli mbobera mu genome 7 ekintu kiyateka onti buli institution yajikurieting anti abantu baberamu mukutia. Kakati yaja mu legal fraternity nga join in the fresh not taking on very serious cases challenges. He's a legal brain. He takes on challenges which I love about him. Then he's a very determined fellow. Okudetermining and he's going to run that style of campaign against the status quo. Nze nchi mwebaliza kubanga his election has now turned out to be a vote of conviction to the population that it is not how you dress up, it is not how you look, it is what is inside you and what you believe in. The political space, for as long as it gives opportunity to everybody, yes, our struggle is about an equal platform for all kinds of people. Oiswa ba muzu program ya Uganda. Anti golese bya ruzuba. Ateya sasuna school fees out era likiriranga. Ah ah.
Toidi feba tukubange migo kutoria nti omwana oyo ngomusomesa ni wakugemera waka ngoba ile olikuogera luli mirundi akubiryo so twalugema bukusu kali tugenema naye chemba dengeza ko gamanti okulonde wakwe kutangaza eri ensi era kukakasa eri ababaloza nti bali mbuyinza nti tebakyasobola kusalira o direction ya birigena maso mugwanga nti abantu bajja kukiririza moyo gwe bakiririzamu mweneba munakola kyona kye mukoze era bazukke ku macha basalewo nga bana bakoze ki basalewo expectations is a fair of course with his type of manifesto, with his type of program, kunteka teka ye, wenabanga ye gobele dua to the latter, definitely NUP ya kuganyula munyo kubanga ayogera mukuzao the rule of law. Umanyi mu Uganda temuli rule of law. Mu Uganda temuli mateka. Mu Uganda temuli wenkanya. Mu Uganda temuli kugobera institutionalism. Atena kugamba ebanga lyo namba densomesa ku kintu kibaita doctrine of separation of powers. Yes. Akantu ako njagala nyoka yingire. Buli muna Uganda kabenga kamulimu alinzijukiranga ko kwako. Twice yatugamba nganti the doctrine of separation of powers. Ensigo eya matabi asatu agafuga government nga ye parliament jitwandise legislature sentenserezo ye executive jemwa mwabasinga jemuita cabinet oba ba minister ba Museveni ne Museveni mwenyini ne judiciary ekulemberwa abera sabalamuzi na balamuzi paka kudale lisoka kati tuogera kutabi esatu eliyo eliya government kubanga gana matabi gayamba abantu kuba ne accountability bano bakugu bayiva ba judiciary bo bajalwa buivu bukugu bwabwe na kumanya okutawuluza ensonga ezobukulembeze eza governance ezobwenkanya ezebya buli kimu wakati mu bantu abakulemberwa abaleta amateeka abalegislature n'abaleta police aba executive kati obuzibu bwetuyina kwe kuwambibwa kamatabi asatu nga gawambibwa bwana chemalira yo Kaguta Museveni the judiciary the legislature ne executive ne the executive kekali akaleteda neche agulanyo kujayo musango muchi mukoti era nola bantu musango gwadda mu bantu nti public view for the people orale lokana akaluka kulaze nti there is a protest in the population not only mwabo be mulowoza nti bebajja mu koti naye nabaloza amateeka kati bakulaze nti waliwo obuzibu bwebo bado bawuliriza bagaye waliwo obuzibu waliwo obutali bwenkanya waliwo okuli ku rutingo okukyamu institution yetidwa atenga bota institution yekitongole ekiramuzi obosa obulamu bwensi obulamu butambulirawo kukulamulwa kakati akalulukano kalese okulaga nti mwe muyinza okubanga muli masuti mubira abantu mu buyaye mukolera obuyaye musuti kati omuyaye kajabu ibajeo byonna byonna ligorebo so ligorebo fe tuli barebo rede nagamba ko lumunti we are rebels in suits yes. Nti fe bali abasiba matayi naye nga ate tuli kubira ebyeti yekera byenyini ebyo kumalawo bannakyemalira ebyaddala chovola babwe mpulira oli ali mu byobufuzi musekerera teyamanya gali jalinyi oli mu byabufuzi mwali mu mutendeka byabufuzi aba kuchogera nga ka tuli kumpi aho wenyine wenjagala tutandikire kiche kya tanude muna NUP Mathias Mpuuga Nsamba okwogera bwaju ali kubuwaze kata ali kubuwambe nache malira buli step jyakola abaye na wayagala okuteeka kadi bwa kunka free bunoyi nache malira buli step jyakukozesa buli nsobigwe jolabanga ensubi abaye na byagala okuteeka teko okukozesa waluwa kakundi akakundi kafunye obombi busatu n'ekitundu kutatana National Unity Platform kutatana His Excellency Robert Kyagulanyi n'oku blackmailing abantu abalala kakundi kali Bungereza akali wano Uganda program ino bajiita namwa tulira twagala tutegere bwe tuba tutegera akakuru ngenda kusomera ibikolwa byako kujja kala bwiro kamanyi anti kirwe kitwa iso akakundikano ketusu ino kusoko kutegera kali mubani era kawereddwa assignment ki kakundi oyo improvise kwani
mbuza ku Mathias Mpuuga Nsamba kati nzira mu byani wenzo buze bya Mpuuga Nsamba nendete bya bya muwada kati akakundi akakundi tekabera mu tekabera mu muntu omu kati njagala tegiri okulembeze ka so butegete okulembeze kati tunulira bikolwa tugende maso kwa program ya eno ekibuzo olese kya muntu ate yes. Nyanukula bigambo bye na lwaki abikola mbuza lwaki I'm answering your questioning kubanga singo bado mbuziza birozo byange bichine lwaki ninga ntikati buwaze yechiko kutandika kwange nti waliwo kati abantu abaweredde omulimu era bali at it kubanga wanu ngabwe nkugambye nti waliwo okwematiza n'okwebuulirira wali nga ewanakyemalira nti zino ensonga zaayimiriddeko Bobi Wine za Buganda nti era fena abamwetolodde tuli ku byakununula Buganda si Uganda yendowooza kakati ne fracturing gye baagala okukola baagala kugikola kumanyige agali mu Buganda kubanga kugambye mu Western Uganda police gye bali mukozesa njikunyonyode njitegede bulungi je tusoseko wali lwaki bakole ekyo okukumira abantu mu nzikiza ne mukateni bali abeeri babalumye nnyo ntanga taba tebamulaba bamuveeko nenda mu abali eno muleme kumanya manyi galieri ne nnyo ntabali gye balina kumwagala wabanji awo ntegede bulungi kakati wano ate olwokubanga kibasukkako eno capital city exposure ya njawulo n'ebirala kati wano bagala kukuriyetingawo confusion okukuriyetingawo okutabula okukuriyetingawo amanyi amalala nga bolaba bagezezaako kukuriyeting amanyi mu music industry wabeerewo wevu y'abantu nga bafollowing ekyo kubanga balowooza nti ono alina okudivertinga abantu abamuwagira nga artist nga bolaba nti waliwo wevu ey'amaanyi etambulizibwa mu bibiina by'ebyobufuzi kubanga bino byonna abyogera ng'aleeta etteeka erigenda okuyambako ba aba opposition okufuna fairness aleteteka erigenda okunafuya na kyemalira naye ata alumba omuntu alina ababaka abangi mu timu ye mu parliament kitegeeza yo bwesige mu kuyise tekali tabulina mu opposition na kulaba buvunaanyizibwa bwina eri mu NRM era kitegeeza nti NRM eba erina ne kyesaanise okuyisa mu mmerero ono gy'afumbye gwe mwami Mpuuga olina okumulabanga abantu abaakukusanga enjaga nga bagenda n'omupiira n'abanga gw'olaba mupiira naye nga bataddemu ki enjaga munda kakati lino etteeka lyaleeta mwemulabanga aleeta omupiira naye NRM etadde enjaga munda mupiira kakati ye Mpuuga akuleetera mupiira naye nga munda mulimu ki tobiwulirangako ebyo kati nze nyumya ebyo byenkunyumiza kati ye kyaleeta to benefit the NRM kubanga toyinza leeta teeka mu lutalo nabagamba nti be bangi abandi badde balitembeeta naye olwokuba waliwo ayagala emiryango giggulwewo emiryango gikoleki giggulwewo bw'oba n'ekisenge kiriko kufulu nga kufulu taata yaatereka ebisumuluzo omwana owewaka ayagala okutegeera nti abantu abalala basobola okuyingira mu kisenge ekyo asikiriza olunaku lwewaliyo patent tugulewo ne ku kisenge kiri kifune ku mpewo kakati jeleyoerikakuta Museveni ayagala okugula okukwata mu constitution naye ayagala kukozesa abantu bazasasula nga ba opposition nga naye takozeseza abantu be kyovola bagwampuliza tekikwewuunyisa nti Kyagulanyi Robert Ssentamu omwagala w'abangi bulijjo akugamba nti bagenda kukozesa abo abammwe olwaleero abammwe be baani abali mu kugulawo oluggi okuyingira mu constitution ye Mathias Mpuuga ye Lumu Richard ye Norbert Mao kyovola mbadde nekyo ekibagatta bonna kimu bonna ba Democratic Party bonna ba Democratic Party Mpuuga weni UP anti nze nkubuulidde tewawulidde DP block si yeye era yazze n'agamba nti ebigambo ebyogwedda bannange
era abo bannange era tuogera nabo era mbamanyi basajja bakulu naye ate tebabadde bakulu kumwebuuzaako kumulangirira ku kintu kyabuvunaanyizibwa. Kifana nade njagala kubuuza nti Mpuuga kyatembeeta kyawukana kitya n'ekyalumu oba n'ekyamawo oba n'ekyamawo bonna bali ku kikweki kugulawo nzigi nakyemalira ayingire. Bano bo opposition bajivamu ate bazanya bo nagambye bavuganya kyagulanyi kubanga kati basasulwa kwekyo. This is a concept paper. It is a concept paper. Ebintu ebisinga bitandikira wano mu programu eno. Luno lupapula lwali intercepted. Waliwo abagala okukola ekibiina kya People Power Front. Era nga kijja kuleeta candidate nga musajja mwena mumanyi musajja Muganda ng'era yakolako ne kyagulanyi kumpi. Naye eno ye business gye baateeka ku mmeeza. Mission. Ojukire mmeeza y'ababaka parliament omukaaga betwayogerako. Hey. Abaakukuta. Hey. Kati eno enteeseganya zaakoleddwa abantu musanvu. Hey. Bino nkugambye bali bakwata obuwumbi busatu n'ekitundu. Hey. Kakati enteekateeka ya concept note yeno ey'ekibiina NRM kyeteekateeka okuleeta nga kitendeetebwa ate bwa bano bemulaba abammwe bakita People Power Front kwata munzi.